for unity and development. نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بتعليم القرآن العظيم، ونصلي ونسلم على ما تلقى القرآن الكريم من لدن حليم العليم وعلى آله وأصحابه المجددين. أما بعد، أبتو ريزا أبتو لبا كرتين بروغي تيفي ومو naba testes bayo staff yonna abami naba kyala wabweweyo abasilamu naba tali kubanga tukakasanga television ya fe nganzi olwe program zayo enungam mu kisawe kya dawa mumbera zitutambuzamu obulamu nenteekateeka yenkola z'abantu general okutwaliza wamu munzikiriza oba oli awo ez'enjawulo abatuwuliriza ewabweru mwenna nsooka okubatuusaako ekiramuse ky'ekitiibwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Amatenda amarungi amajjuvu g'owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Nanyini kusensula ebigambo bye byekitiibwa alimu ujizi bw'obisaamu okwekenneenya n'okufumiitiriza byewuunyisa. Almunazzalu ala khatimi lambiya, byonna nnyini buyinza yasalawo abeere nga abyanjululiza mwenkomerero mu bannabbi walmursalin, era nga tukakasa nti yafundikira omuwendo gw'ababaka. Al-Karimu wa kitiibwa nnyo ayitibwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Tusaba Allah w'ekitiibwa yakola ettende eryo, Allah abeere nga atuwangaza nga tuli basiraamu, atujjulule nga tuli basiraamu. Nkakasa nti ensonga z'obusiraamu eri ab'enzikiriza ez'enjawulo abaziwa obudde, mukakasiza ddala nti obusiraamu bwabalansinga kibayita life y'omuntu. Olw'ensonga nti bitambulira wamu obusiraamu n'obulamu bw'abantu. Kigambo kyali kikulu nnyo ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala kyatukakasa mu Qur'ani ey'ekitiibwa bwe yagamba audhu billahi minashaitani rajim fa aqimi wajhaka lidini hanifa فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. نبوشتيو بريناء تبو مونتو غاية فمو آدم يوركزا أبوانغا بو إري إنكولا إنونغام إنكولا إنونغام يروى استسلام لله عز وجل بالتوحيد كبيرانغا obulamu bwo obukwasa eri emikono gya Allah subhanahu wa ta'ala ngomwawula mu bwomu bwe wal inqiyad law bi ta'a okusa amateeka ge mu nkola mu kwagala n'obugonvu wal khulus min ashirk okubeeranga tukuuma amannya ge n'ebitendo bye byombiriri okubitukuza nga twawukana n'okumugattako ekintu ekirala kyonna mu kusinzibwa ow'ekitiibwa Allah kwasinzibwamu. Nabwe kityo olugendo lwe tuliko telutwawula, ffenna tuluvunaanyizibwako kyenkanyi. Rihlatu liqa'illah tabaraka wa ta'ala, olugendo olutuzza eri omutonzi waffe, olugendo olutuzza eri Allah waffe. Bwe tubanga tululambika terwawula mu nzikiriza. Buli omu agamba nti omusiraamu asengesa ensonga z'okufa. Nsaba Allah w'ekitiibwa nnyini buyinza atukuumye okutujja mu wiiki eyaggwa, okututuusa mu wiiki y'olwaleero
ayongera okubeera nga atukuumira ddala nga tuli ku musingi ogw'abasiraamu ffe kennyini ababulimu ate era ne baganda baffe bannyinaffe bakadde baffe abaami n'abakyala ab'emikwano n'ab'emiriraano ab'enganda zaffe nga bwe batambula mbika byaffe abatannalooza kukkiriza busiraamu allah bakolere enteekateeka abakombye ku bwomerevu bw'obusiraamu tuli mu kuteekateeka maziika ga mufu musiraamu dufunu lmayiti lmusilimu fi lislaami dufunu lmayiti lmusilimu okuziika omufu omusiraamu buniyat ala thalathati mafasil twalaba nga kuzimbirwa ku misingi esatu omusingi ogwasooka twalaba okubika musingi ogw'okubiri ebifo omutegekerwa mayiti era nga we tuli ku mmeeza yaffe ey'okubiri ey'okumala amabanja tuli mu kutaganjula amabanja g'omufu diyunul mayiti lmusilimu bainahu wa rabbihi wabainahu walabdi amabanja agabeerawo wakati we ne allah we getwalaba n'amabanja agabeerawo wakati we n'omuntu oba institution yonna ey'ebyenfuna mu mbeera zonna zibakolaganamu n'omufu endagaano zonna ezibeerawo liba bbanja eyinza okubeera kampani yonna oba banka institute yonna ekwatagana n'ebyenfuna era nga we tuli ng'omulundi oguwedde twatunuulira amabanja amawole mwago amaluŋŋamu n'amabanja agatali maluŋŋamu twagayita amabanja amasiraamu n'agatali masiraamu naye ngaessira twasinga nnyo diteeka ku mabanja agataliimu buluŋŋamu mu mbeera ez'enjawulo nga bwe tugenda okubeera nga tukyongerako then ensonga endala ey'okusatu era nga gye tuluubirira okubeera nga tuyingiramu gy'emitendera omufu mwayita okumuziika amaliya dufunu lmayiti almusilimu emitendera omufu mwayita okumuziika omusiraamu giri emitendera kumi era nga bwe tujja okubeera nga tugiraba biidhini azza wa jalla nabwe kityo nsaba atudde ku nsonga yaffe ey'amabanja tuli ku mmeeza ey'okubiri nga tuli mu kidaala mu kuteekateeka ekidaala ky'omufu tuli mu kuteekateeka ekidaala ky'omufu bwe kiteekeddwa okubeera nga kiteekebwateekebwa n'emmeeza zaffe ssatu ng'emmeeza esooka yali ya imaamu emmeeza ey'okubiri lekadwa idiyunul mayiti lmusilimu emmeeza y'okumala amabanja g'omufu omusiraamu tuli ku mabanja wakati w'omufu n'abantu mu mbeera ez'enjawulo omuli companies omuli institutions ez'enjawulo ezikwatagana n'ebyensimbi oba ebyenfuna byonna ebyenfuna bigaziwa nebiva ne ku nsente zetumanyi enkalu nezigenda mu bintu ebikalu nezigenda mu bigambo nezigenda mu mbeera yonna tuli ku mabanja ag'emirundi omusanvu ng'ebbanja litwasooka okuluŋŋamya eriba libanjibwa mu maali omufu gy'alese ebikola ku mufu ebikola ku mufu emaali tekwatwako mu mbeera yonna abasigaddewo abalamu okutuusa nga etukuziddwa neggibwamu ebivunaanwa byayo
minduyuni mu mabanja ne waswaya ne bilamu kyenye nyini uwekitibwa Allahu subhanahu wa ta'ala kyatutegeza mu Qur'ani ekitibwa titemugabanya mali yeyo mali yeyo temugezewa ko kubeeranga mugigabanya eri abasikabayo okutuusanga ejjiddwamu ebivunaanwa byayo tujja kutuuka nga tuyingidde emitendera omufumu ayita okumuziika mwe muli omutendera gwa takusimul mawaalith ogabanya emmaali y'obusika tetugenda kukkirizibwa kubeera nga emmaali eyo tugita egende eri abasika baayo wa illa min ba'di wasiyati yusi biha au dainin okujja konga ejjiddwamu ebivunaanwa byayo mu biramo n'amabanja naam tujjamu bwe tuba tujitukuze emmaali eyo ebikola ku mufu byokka nga betwala bwe mulundi oguwedde ebikola kumufunga okusima kaburi ekiba kyetaagisiza kyonna mu kugula ebikozesebwa mu kusima kaburi bwe wabula wabyeyimirira tinze ekyo kankikoleko kikkirizibwa okukwata mu maali omufu gy'alese ne tubeera nga tugula ebikozesebwa mu kusima kaburi twalaba mu kunaaza n'ebikozesebwa mu kunaaza tetusobola kubeera nga tuyingira department y'okunaaza okujjako ng'essanda ziri rede essanda zitambulira wamu n'okunaaza tetusobola kunaaza okutuusa ng'essanda ziri rede kubanga oluva mu kinaabiro omufu tumutwala mu ssanda ze zikkirizibwa okuva mu maali ye bwe wabulawo ekyakyeyimirira mu mikwano ab'enganda n'abasiraamu okutwaliza awamu embeera yonna ejja ng'eremeseza ensonga puroguraamu eyo okutambula ogenda mu maaso obusobozi bwe bubaawo mu maali y'omugenzi gy'alese tusobola okugyamu essanda ebikola ku ye ebikola ku ye bye biggibwamu so si ebikola ku bantu be wadde abakungubazi tugenda kukiraba ku mmeeza ey'okusatu tulinayo makwaadatu allati yakudi alaiha kullu ma yali tulinayo emmeeza yaffe esasulira enteekateeka zonna ez'omukolo gw'amaziika g'omufu erifa abalamu erifa abalamu tugenda kuwangaala tutya ku mukolo gwa munnaffe tulina okulya tulina okunywa tulina okwebaka tulina kati ebimu mu pulogulaamu zeezo tebiyingira mu maali ya mufu gy'alese ng'okulya si buvunaanyizibwa bwa kukwata mu maali ya mufu okugyamu bano be banaalya kababeere abantu be ab'okulusegera ebyennabagamba abataano azawuju bba w'omufu azawuja mukyala w'omufu al abu taata w'omufu abulmayiti wal ummu maama w'omufu n'owasembayo owokutaano ye mwana w'omufu waradul mayiti omwana w'omufu abo bataano bwe babanga nabo tebakkirizibwa etteeka ly'obusiraamu shariya tebakkiriza kutoola ku maali eyo kugirya nga tebannagifuna mu butongole tebannagifuna mu mateeka ga busiraamu tebakkirizibwa kujjako wadde akasaketi k'omunnyo bateeke mu nva wadde okuyunja ettooke mu lusuku
ngaddala lwa mugenzi ikakati banabira oba te banna ibiki ebiseka byasomesa gumikiriza kwata mpola atenga ne wankubadde embeera bwete bweri tekitegeeza nti kati mugenda kulya bubi mugenda kusula bubi mugenda kuyisibwa bubi nitugoberera amateeka obusiraamu kyebugamba tusse mu nkola naffe tusobole okusinkana Allahu subhanahu wataala nga tuli mbaddu abasiimiddwa. Allah si muteesa mubi, Allah si muteesa mubi. Tayinza kugamba nti toyonja ttooke mu lusuku n'abanga akuzibiddeyo omulyango gw'okufuna ekyokulya, tayinza kuzibirayo omulyango mufuna kyakulya. Yakola enteekateeka gwekwata mpola emmeeza yaffe ey'okusatu ejja kukikomekkereza, emmeeza yaffe ey'okusatu ejja kuba ekikomekkereza. Era okitegeere bulungi tekigwanidde okusinziira ku seeka bwasomesezza, sina seeka bwasomesezza wabula okusinziira ku busiraamu engeri gye bwalambikamu ensonga zaabwo. Gwe kennyini ojja kukkiriza nti tekigwanidde kwemanyiiza wadde okusonga ku maali omufu gy'alese nga tennagabwa. Nga tennagabwa mimma qalla minhu au kathrun, mu butono bwayo mweri toginyooma oba mbeera yakyavu ye maali y'omufu. Kebere sokisa erimu ekituli, tokkirizibwa kuzijja noga zino taata zabaddayamala ziba naye ebyomusuule. No, ebbanga taata lyamala ng'eyo sokisi gyabaddayamala n'agenda gy'agenze newe berimu ebituli nga eraga akasinziiryo, eraga obugere mu maaso, eraga olubalaza lw'ekigere naye ng'abadde agyambala mu bulamu bwe. Kaafa n'agireka nga ebadde mu byambalo bye, tokkirizibwa gwe kugiyita kasasiro, tokkirizibwa kugiyita kasasiro. Baneka kati zino sokisi ani agenda okuzitwala bino batwale kasasiro? No, ate temuleeta lugezigezi abasika mulina okubisikira. Toleeta lugezigezi abasika mulina okubisikira. Ii sokisi y'ekituli, empale yabejjuka wakati, empale y'ekiraka, omusweta atata gwabadde ayambala. Tuyina gye twali, Mungu atusaasire. Ne bajjayo engoye z'omugenzi naye ng'essweta gye yayambalanga ennyo nga teva ku mubiri, omukono ogumu okugwambala ng'alinga aluka obulusi, agira bwati n'ayisamu bwati n'agira bwati n'agira bwati n'ajjayo ogubadde gugenzi wa kyamu ng'omukono gwonna gwafuuka busense. Mukono gwafuuka busense. Bwe babijjayo omulenzi omu mu baana b'omugenzi kyava agamba seeka ati, nze mbadde nsaba nze ndi mumativu n'ekyo Allah kiyangira, siri bubi nnyo, nze ebintu ne bwe batampa bawe abasigadde naye nze am free ku nsonga zonna ezigenda maaso mugabanya emmaali ya muzeeyi. Amaze ogipimaapima nga mizwina, amaze okunyooma emmaali abivaamu awoza Allah yammatiza n'ekyo kubanga wali talabyewo kyanfuna. Ne mugamba nti ebyo ojja kubyogera ng'ofunye omuzwina gwe gwoyisa omuzwina taata nga gwabadde ayambala. Eyo sweta maali ya busika, eyo gy'olaba engoye zaabejjuka zeeyasa mu nkwawa maali ya busika. Linda ogigabane gw'ogikole ky'oyagala, oba ogifula kisiimuula
kati kiri gyoli kubanga ogigabanye ii ogigabanye gwe kyolabanga ekitaliimu mugaso waliwo akiyaayaanira mu bantu b'owangaliramu mu communities ez'enjawulo waliwo akiyaayaanira bw'oba olabanga taata abadde akyambala gwoza tewabaddeyo bamufaanana nga bakyali balamu ng'ekisweta bw'akigwako akiyonja bulungi naye n'akisa ku mubiri gw'olyoka okiteeka kasasiro gumiikiriza ogabane emmaali eyo kakati bw'omala ogigabana kati yo eri mu mikono gyo kubanga kyebayita ekikyo okifunira mu kkubo erimu ku makubo gano wammanga namba 1 ng'okikoleredde ekyo kiba kikyo namba 2 ng'okiweereddwa ng'ekirabo ng'oli yakutonera ekyo nakyo kiba kikyo kibaakuwa obuwi then namba 3 kyekyo ky'osikidde kyekyo ky'osikidde mu mateeka si kyowambye wabula ky'osikidde mu mateeka ti osikidde sweta yata mu nkwawa emikono gyagala kukutukako wana akagundi kana akatogi kaavaako naye ng'omugenzi abadde ajambala mu bulamu bwe eyo maali ya busika gwereka bateeketeeke emiteeko bakuba akalulu abaana bo balonda akalulu oba namwandu gw'ogisikidde oba gwe omwami yegomasi gy'osikidde ku mukazi wo eyabejjukowa ne badde eraga amabeere ga mukyala wo oba maama wo maama akuzaala eno mugongo yata mu nkwawa yata naye nga maama abadde ajambala n'agenda mu lusuku n'alima n'agenda mu lukiiko lw'ekyalo naafa nga olwo lugoye lubadde lubalibwa mu ngoye ze z'abadde ayambala n'ebirala byabadde akozesa mu bulamu bwe mu bunyomoofu bwabyo bigabwa tebisuubirwa mu kasasiro nabwe kityo omutabani ne mugamba nti linda ogabane oluvannyuma byogabanye ojja kusobola obiteekako amateeka kijja kuba gy'oli okukifuula ekisiimuula oba okufuna yasobola okukyambala gyebali zinali tuteeka engoye mu kyalo eyo engoye ezo tuzaagala nnyo era abazirina insha allah musobola okubeera nga muzireeta ku GTV wano nja kuba ngamba manager engoye ezo tuzitwalira abantu mu byalo bwe zijja wano basobola okuŋŋa nti ekikutiyakyo kikyo baakireese tuli fenna naye mba ntutte engoye mu kyalo mwalimu ebipale empale katuyite ebiwalewale ebyabejjuka ebyavaako amadinda mba mbisunsula nga mbisse ebbali zino si nnungi gabana omusajja najja naŋŋamba seeka badde nsaba onzikirize engoye ezo ozimpe kirize ozimpe nemugaa ti engoye zino nno zolaba nti si nnungi tulabanga yena oyagira bwenanga seeka zimpe zimpe kyenva mugaa nti ogenda kuzambala otya nga zifaanana bwe ziti nanga seeka njagenda wali ewakalamajje ku kyalaani ezimba zinkwatire kwatire mukunze nemubuuza nti sente ozirina ez'okukyalaani mukyala omuntu amala wiiki mu bantu abanafu mu byenfuna nga tayingiza wadde nusu 10 naye ye bwatu baga nti nja kuzitwala ku kyalaani naye nga n'okuzambalira wasobola ozzambalirawo nga bwe ziri kyenva nkwatagana ne bannange bwe nali ntambudde nabo mu ddaawa ne mbagamba nti tufuneyo ku kasente bwe tuwa olugoye luno
oluyirifu tumuweleka kasente akalutunga atera ngusura nokamuwela ko nakalia kulwebizibu byalina natajitunga najitunga naziteka muweta avubwa obulala najambalirawo nga bweri kyonyoma waluwachi yayanira gwe kyola banga ekitali mu makulu waluwa bakina bamwa makulu waluwa bakina bamwa makulu nabwe kityo oliwa atakuwanga kintu nga tokiraba mu mugaso nokigana mu busiramu tetukkirizibwa muntu kugabira nogati a akireketo fayo sajja mu mpisa za busiramu nkiddamu mu busiramu kitamwa kiri makuru munno kuwa kyakuwa nokitunuulira tekiina makulu mbulamu bwo nogati setufayo kireke sikya mu mpisa za busiramu omuddu bwagamba nti nkuwadde togaana nkwega gwe ne woba olaba tekiina makulu gukikwate gende waka hata ne mukubo mwoyita nga tonatuuka waka wabeerawo abakiyayaanira nzitwali ku mukolo hata tinaje na ngaseka emmere eno lwaki temugitutte waka koze emmere ki ngina kufuna emmere ng'emu bagiridde huko kitamwa ng'omuntu ne wesitala nimmere bantukuvu nga ndaba nze kennyini sisobola kugiddamu kugiryako ate kisobodde kulyako lwaki njiwa abaana bange ngolabanga emmere etagwanidde nina mugamba ti aa tinfuna akaveera oginteeremu obwongo nga bumaze okudduka tiwengenda okuyita waliwo abaana baku street abo ba street kids abo gwe tosobola kugirya n'abaana bo tosobola kugibawa naye abo abaana bagirya omanyi ki oba obakoledde n'okwata ekiveera kino ekya green nga kyona kizimbe bwe kiti kirimu pirawo kirimu ennyama newakubadde emu bagikwote kutemu tekugwana nga ggwe mu kitiibwa kyo tegwana baana bo naye waliwo agiyayaanira mmere ekyali nnamu yali terabika bubi namugaa nti gimpe nagireeta era mantuka ku street awo nenkwasa omwana oluveera ne bagenda ne basanyuka nnyo bayayaanira nyanya nga bayayaanira bagiyayaanira buyayaanizi n'olwensonga eyo tukomewo ku nsonga yaffe kyetugambye ku maali y'obuki y'obusika mugikuume mu bunyoomoofu bwayo mu butono bwayo ne mu bungi bwayo oba efaanana etya mugezeeko okubeera nga mugikuuma naye teggibwamu kintu kyonna kugasa muntu mulamu ku mwaliro gw'ensi eno okutuusa ng'emaze eggabibwa subhanallah okutuusanga emaze okuggibwamu emaze okugabibwa aye tegabibwa okutuusanga eggiddwamu ebivunano byayo tulabye number one ebikola ku mufu number two amabanja amawole olwayo tugende ku mabanja ag'ebyazike n'ebitereso amabanja ag'ebyazike n'ebitereso basiramu ebintu bino temubikwasa kyejo bya ddala ogenda kubirabako ng'oyingidde mwana ndaani naye nga no more chance okukomawo okubeera ng'olongoosa togenda kutereera mu kabuli lwamabanja hatta yukudwa anhu okutuusa ng'ebbanja lisasuddwa nabalambulira amabanja amawole ne begabanga si maluŋŋamu
twala bagabucha zembizi amabanja gebala amabanja go masabo amabanja go kugobwa malaya amabanja babanja nina bagamba ti abo wali mbamanye engeje bagakwasaganya amabanja ago ne bananyine gabanja nga malaya yabanja wabucha embuzi embizi yabanja ninga babanja asuman babanja asumani babanja swaibu shuaibu go babanja babanja sulaimani babanja afiswa babanja ajara babanja maria niyo kuva mu institution zezo bocha yambizi bala sabo sabo libanja nalyo bichi tononyereza twagamba ati omuddu ono asobola okuba ngaliko mubulamu bwo obutamanya mubulamu bwo obubuya buyobo niwe wafiridde ngekyo yakita wafiridde ngekyo yakita yakola tauba yakola tauba likulli da'in dawa'un wa dawa'u dhunubi at-tauba التوبة الرجوع من معصية الله تعالى إلى طاعته من تاب من ذنوبه كمال لا ذنب له برين ودي إلى ندى غالرية ندى غالرية چونونو ندى غالرية جوو چونونو چوننا التوبة كوبا كويننيا nekiyitibwa okwenenya kujjulula bulamu bwo okubujja mu kujeemera Allah n'obulaza eri okumugondera ekibayita tauba arujuu min maasiyati llahi taala ila taati kusenguka obulamu obw'okujeemera Allah nodda eri obulamu obw'okumugondera okusama teka ge munkola mantaba mizunubi yenye nenye chononoche nache nenya obuta chidira kamala dhambala Allah mubalanga atachikolanga ko kakati uri yali agula ba malaya ni wafiri denge chu ya chenenya ni wasakala yebanja nakakande abanja ye 12 je swaibunga achari mwebio gendo usasure gwa achari omulamu gendo usasure ebanjelio okutule uo kalinki yako kutula waka mgu wakabatika chako yunga kudhambi elio kakutule uona kusasura buo msasura asigala bibie na weno asigala bibio kutula waka mgu wakachako yunga kudhambi agamba banja gamalibwa unagasa sura so sin kweka zakazanze na sira muka nakola tauba ebisicha bidiringiramu na yenga wakozesa waliye mbizie iyo hakiye wanyo mwenge gwe iyo hakiye daya chimbode na tete yarunde ebibe yakola ko nakwasa byakwasa endagano yaruma gendo ojikutulewo na kusasula na hitu waga manti aba walimu tukirizibwa okusoka okwasa ganyona abanja okumutunuza mu status yebanja elyo tumugamba tiyeke Yesu niwe lila bwabana dalanga abanja musilamu hafiswa yatunda akabozi yatunda omukwano ewaswaibu aha au tusoke ntuita hafiswa nitumukola ko dawa tumugamba anti white endagano jo wakola no mugenzi yali mu kumenya amateeka ga Allah hafiswa tia Mungu ezo sente ozireke sente za kibi obuvunanzi wabo fenga aba walimu bwabanga abanje abadde muislamu sente zali za kibi zeso nyoti Allah Allah sobo mugonza na gamba tikale nzirese
nebo agaana nagati a bana nze bye mungambye njya kubitunula mu nganze zange bazimpadde achulira nange nina obwetaavu bwange tugezaako mu convincing bwalema buvunaanyizibwa bwaffe okukwata mu maali omufuja alise hafiswa ne tumuta abeebanja omusiraamu n'omusiraamu naye ng'ebbanja eryo lyatungibwa ku ndagaano erimu okujeemera Allah omulamu aliwo abanja tumala mukwasaganya kakati aye ne wabeerawo okuba nga afudde ate y'abadde abanja afudde ate y'abadde abanja malaya afudde nga gw'omulamu guwamugula osigaziza balansi we wasigaza balansi we kati wulidde nti gundi afudde sekiri ebbanja livaawo kisoboka naye okubanga afudde yabyenenya ffe tetulingiriza nnyo yafa yenenyeza obwamalaaya yafa afiide kuki kubanga twatuka n'okugamba nti yagamba banja gasobola okubeerako naye ng'olubereberye wagaliira wali tonasiramuka kati wasiramuka abaali bajjo ne tubalina musiraamu abaali ba denisi ba Margaret ba Harriet katulolo basiramuka naye nga bava eri gye baali mu nzikiriza eri nga yali embizi y'omusajja yanywa omwenge gw'omusajja yali akyali musamize naye kakati yaluŋŋama naye endagaano gye baakola n'omuntu eyo eteeka okutukawo terekebwawo gafula twagamba lwaki tesobola kulekebwa kubanga eba ekyayunga omufu ku zambi naye nga tukozesa mini zonna okulaba nga tugisazaamu endagaano eyo nga tetuukiriziddwa nga bwe yalaganyisibwa abo walimu tukola kaweefuba okulaba nga tukkaanyisa bano abaagikola mu kujeemera Allah okuba ng'esazibwamu ku lw'okutya Allah naye bwe kigaana tusaba Allah w'ekitiibwa nyeweza atusaasire naam eyo nga tuvuddeyo kubadde kwongera kukkaatiriza tulina amabanja ag'ebyazike kibakwazise okikozesa mu bulamu bwo era oli aba akikuweeredde ku nniya yakuyamba naawe okiganyirwemu ate omala okimuddize then n'ekikutereseddwa ebbanja ly'ekitereso ng'oli yakuteresa omuntu akuteresezza ate yaba takuwadde kukozesa mbegaidde temusuula amaana temusuula nga bwesigwa oli baga nti nterekera lwaki omulingiriza ng'abuliddeyo ate n'otusumulula ayinza okuteresa tivi mubuuze nti tivi gyonteresa namu oba nfu ti aa namu tivi namu ekola bulungi sooka ogiseeko wali masanyalaze engirabe kasita agikuteresa nga namu n'agisaako ku masanyalaze nga namu neeraga bulungi era yagijjako n'agamba nti tereka bwamala okuvaawo tokkirizibwa ate gwe kugiza amasanyalaze tokkirizibwa tereka
okutuusa nga yakuwadde olusa ti abuba oyagala gira ng'olabisaako beera ng'ogiraba naye nze kasitanzija nga njetaaze okuginona nga nnamu kubanga wamala n'akuwa olusa lwekyo kyakuteresezza n'akuwa olusa lw'okikozesa naye n'akuterawo condition egambe nti nze njagala bwe mba kinona nga kikola kiri active kifunctioninga bulungi kitegeeza ki damages zonna ezijja mu bulamu bwekyo kye bakuteresezza gwe ali supposed okubeera ng'ozisasulira kubanga kikkirizibwa omuntu bwatya nterekere ekintu kino naye bwoba oyagadde ti osobola okikozesaako ze alimuhimu nkomewo nga kiringa bwe kiri nkuteresezza ssente zange obukadde butaano bunterekereko onzikiriza mbukozeseekoko naye nga woonaogira ja busangawo wenzijira nga wezisagala bintu byakuntambuza woonaogira zijja kubaawo kakukkiriza kitegeeza nti akuwoze naye wajjira mugambye piriyodi ki naye bw'atakigamba nga bwazikuteresezza bwetaano etaano bukadde tomuteerawo kapya tozikolamu kyenji ne wabanga akuwadde bwa lukumi lukumi mulimu obw'ebbiri ebbiri n'obw'ettaano ettaano n'obw'omutwalo omutwalo kyenji n'akubula gwe ng'obadde olina by'otunda tokkirizibwa ku kintu kikutereseddwa kugenda kukikyusaamu mukuume obwesigwa mukuume amaana bane mukuume obwesigwa waliwo enjawulo wakati w'okutuukiriza n'okwesigibwa omuntu asobola okutuukiriza naye nga si mwesigwa atya wamuteresa emitwalo kumi nga bwamutwala omutwalo wamuteresa emitwalo kumi nga bwamutwala omutwalo ogenda okudda owaye akantu kake nali nkuteresezza ng'akuwamu bwetaano etaano bubiri aba atuukirizza naye keyazikyusa teyeesigibwa n'ebirala asobola obbikyusa era oyo omutyanga omuntu ayagala ennyo obwesigwa taddamu mumuteresa kati guli simwesigwa lwaki ogamba nti simwesigwa nga wano wamuteresa emitwalo gy'okkumi era bwewagira n'agikuwa nti yatuukiriza naye teyeesigibwa lwaki yazikyusa namuwa bwamutwala omutwalo yampamu bwetaano etaano n'ebirala osobola obimuwa n'abikyusa kyebakuteresezza nga bwe bakikuwadde oba kimaze mwaka oba kimaze myaka oli bwadde okukinona okimuwanga bwe yakikuteresa okimuwanga bwe yakolaki mpozi mu mbeera endala ey'ensimbi waliwo oli okuteresa ensimbi ne zitambula mu bbanga epanvu n'otya gavumenti zikyuka ensimbi ne zikyuka ng'abavubuka basatu ba ashabu sahura abavubuka basatu ba ashabu sahura bwe baali omu nga bali mu mpuku bwe baamala okuteesa nti buli omu ayanjula omulimu mu mirimu Allah gy'asinga okwagala gwe yakola ku lwa Allah
abirenga agwanjuleri Allahu subhana wa ta'ala nga yagukola bi ikhlasu niyya tubata ba ashabul saq ashabu sakhra abarenza abasatu aba mwemuli omudwa Allahu subhana wa ta'ala iyakoze sa omkozi ebanga ngatamusa sula nebukesa urunaku ngomuddu atambudde bo yagenda tiyadda atengo omkozi agenze tamusa sudde omkozi namale banga ngatakumawo ne waite banga omkozi namala nakumawo omkozi yamala nakumawo namugamba nti ya Abdullah wangu mudduwa Allah eshindese nonye musala gwange gwe naleke emabega naye nga waise emyaka 10 plus ulabe kibaita obwesigwa ulabe kibaita obwesigwa omuddu yatereke sente ebanga dene nyo natuko okweralikirira sente ziberanga zigwako olwe mirembe gine jijja jichuka chuka Mbuhira liikirira na kwate simbi zo muddu naziwa nazigulamu ebisolo nagulamu ente nagulamu embuzi nagulamu endiga nagulamu ngamia nabaddu omuddu agenda okkomawo omuddu agenda okkomawo omukozi okunona omusaala gwe ono yamugamba bugambe nti jangu ngaamutwala bwe yamutwala ngaamulambuza faamu ngaamugamba nti eyo yonna emmaali gy'olaba yonna maali yo Allahu akbar. Eyo ne mali jola bayo na mali yo. Omuddu chavaga mamu no mkozi. Timuddu wa Allah. Tonjerega, tonkina. Ebyangu binaleke mabega mbimanyi. Kino kinene nnyo kyondaga ku musaala gwange gwe naleka emabega omuddu kyava muddamu n'amugamba ti kituufu kyewale kakyali kitono naye nkusaba onsonyiwe natya natuuka nenfuna okutya okuuma emmaali yo mu mpeke ng'emmaali ye esobola okunnyonoonekako natya okume mario mumpeke nentya okunyononekako chemva najugula mwe mario yonna era yali yatandikanga ntono ezeza rukuka buli eze egeja bugezi nagule sole mu muvudde amagana buli wona wola ba kyali kitono kali kifuse kinebyo nabyo nabyava mu mario eyo na mario twala kubogende omuddu nakube mali naberanga yajitwala awatali ono kusigaza kuwadde mpeke bweti kitegeeza kinti nawe omuntu wabakuteresezza mu mbeera eyo kyonna kyokyusa mu ekyo kyakuteresezza nga kijongera bulungi bwayo kyonna ekyeyongera ku ekyo kye yakuteresa kiba kya nannyini eyakuteresa n'olwensonga eyo
nja kusaba tugire nga tukomyekawo wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan jaza fi dunya wal akhirah tusaba Allah wachitiba nyo yingiza atugasene ibigambo ebyo tubadde tuchali ku meza ya feyoks eyo kubiri eyo kumara mabanja nga tubadde ku banja lyebyazike nebiteleso nitulanduse nyo ku banja lyekiteleso mukuma obwesigobo سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك واتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته GTV for unity and development